kyalo obuswa bulongerwa amata mu disitulikiti y'ekiboga akabenje kano we kagudde Tadeo Stoisenge omukulu w'essomero lya Bright Future Primary lisangibwa ekyankwanzi omusomesa we n'abayizi babiri ne bafiirawo akabenje kano kaguddewo ku ssaawa 11 ez'okumakya abayizi abalala 17 basimatuse n'ebisago eby'amaanyi abalabye bino nga bigwawo bategeezezza ng'omugoba wa takisi abayizi mwe babadde batambulira bw'abadde awenyuka obubwewo ekivuddemu okwekanga mmotoka ebadde muva mu maaso n'ayingirira ebadde yeetisse amanda kyokka nga yafiiridde mu luguudo loole ebadde yafudde neyimirira nedda ebbali w'ekkubo kati okusinziira endiima nga bw'ebadde nnyingi owa takisi gy'avudde n'agiyingirira nze kyeŋŋamba baddereeva ba takisi abakulembeze abakwasisa amateeka bakole amateeka nga gakola abayizi babadde bajja Kampala kulambula wabula omugoba wa takisi abadde addukanya asobole okwewala okukwatibwa jjaamu mu kibuga olumaze okudduukirira abatuuze abamubaze ku manda nga beeyoolera y'omugoba wa takisi n'emmotoka ey'amanda beeyokyezza ensiko ebadde okumpi omwogezi wa poliisi erudde eno Norbert Ochom atubuulidde ku kabenje kano 17 bali mu mbeera mbi basatu bo bazirise basawo tebasobola kwogera nabo mu ddwaliro ekiboga abayizi gye baddusiddwa omuyizi ono Gilbert Senkoro atubuulidde embeera eyabaddewo ng'enjega tennagwa kati omusajja nga gye tuyimiriddemu n'amaana agamba kati okuyungawo kano akaseera ke tuyinza okusanga jjaamu wa Kampala kye tuba tukola twongeremuko supiidi tulabike nti no tukola ki tutuuka mangu kakati mu kwongeramu awo supiidi waliwo emmotoka ey'amanda ebadde nga obeerayika yafudde ne paaka nga ku mabbali awo kati eno takisi oluzze wabaddewo n'emmotoka endala eva mu maaso gye tulaga kakati ne tukubamu amataala ndowooza dureeva n'akola ki n'awunga n'ayingiramu eri ebadde epaakinzi kugwanika gwe wabaddewo miranga na biwoobe ng'ab'enganda n'emikwano bazze okukima emirambo gy'abantu baabwe.